mukyala waddamira John. Gwe batugambye gwe bajjamu amaaso. Bamutwala enaku z'omwezi 2 Novemba. Naye okukola kitutanga mulabe. Naye olunaku lwe bamutwala, bamutwala mutabani wange omukulu n'abantu abalala baali wamu 5. Ne babakuba ne babatulugunya gamulira n'azirika. Naye ekiro sanga bazigenda mukaaga ne babatwala ne babasuula ekyengera ey'okugudura train gamulira ne bamusigaza. Okuva olwo tetutangamu mulabako, tetumuwulizangako, twawulidde mawulire mu bamutyamu amaaso. Naye byonna bye baamukola byonna byali bamutuwenga bwaki. Mukama Katonda yekka bakwasa namwe ali balamula kuba namwe muli bazzaku. Bano be bamu ku bantu baabo ababuzibwawo gavumenti ya Mwami Museveni okuva mu mwaka 2022 okutuusa olwaleero, nga n'abamu tebalabikako wadde okuleetebwa mu makooti. John Bosco Kibalama gye buvuddeko Nabanja yavaayo n'atugamba nti bamulina, naye taleetebwa wadde mu kkooti wadde okulabikako awantu wonna. Famire ye evuddeyo n'ekuba omulanga mungi ng'esaba Nabanja ne gavumenti baleete omwami ono atwalibwe mu kkooti avunaanibwe ogwo omusango ogwamukwasa asibibwe, naye nga at least abantu be bamanyi nti omwami baamusiba, baamusibira kino. Naye emyaka gyekulungudde kati John Bosco Kibalama talabikibwako. N'eddamulira John baatugamba gye buvuddeko nti yaggyibwamu amaaso, ate bwe bamala otugamba nti aggyiddwamu amaaso ne bamwegaana. Ne twebuuza, omuntu aggyiddwamu amaaso ate nga mmwe mugamugyemu mugamba mutya nti temumulina? Abantu bangi baawambibwa ne bakwatibwa olw'ebyobufuzi, olw'okuwagira Kyagulanyi. Naye nga essaawa eno famire zaabwe ziyaayaanye emyaka egisoba 4 nga badaaga, babuza abantu baabwe, babuziddwawo emyaka 3, emyaka 4, paka n'olunaku olwaleero abantu bakyawambibwa. Naye ne gye balagibwa tokyakyemba zibateekebwamu, tebaggyibwayo kuleetebwa mu kkooti wadde okutwalibwa okubata olw'okuba tebalina musango. Wabula abalabikiddwako mu kkooti bawoleza mu kkooti z'amagye, naye nabo wadde babaleeta mu kkooti ne bawoza tebasalirwa musango kubanga obujulizi tebumala, naye tebateebwa. Ate abandi abo bo tebalabikako, abamu tuwulira buwulizi nti battibwa, abalala nti bali mu tocha chambers ez'enjawulo. Omwaka guno gweyongeddeko okuva mu mwaka gwa 2022 bwe baatandika okuwamba abantu paka olunaku olwaleero. Families, abaana, abakyala n'abaami n'ab'enganda badaaga olw'abantu baabwe, naye abantu baabwe tebalina bwe balabikako, tebali willing babawa wadde besulirayo bwesulizi gwa Nagamba kuba bo tebibakwatako gavumenti eno yaabwe bwe bagiinako obuyinza. Baddembe okuwamba abantu baffe nga bwe baagala nga tebaleetebwa mu kkooti, n'abo abaleetebwa mu kkooti baleetebwa mu kkooti z'amagye nga te ba civilian, tebakwatibwa nko wadde n'emmundu. Wabula abamu babakwata n'ebyambalo bya NUP ne babalanga ogw'okubeera n'ebyambalo by'amagye ne batwalibwa mu kkooti z'amagye, naye nga ba civilian ate nga tebateekeddwa kwozebwa mu kkooti z'amagye. Ng'ate wano tulaba abantu babeera n'amamundu mu bumenyi bw'amateeka, abamu ne babatwala ne babawoleza mu kkooti eza bulijjo, naye abantu olw'okuba bawagira Kyagulanyi tebakkirizibwa kuwoleza mu kkooti zino ez'abantu eza bulijjo, bawolezebwa mu kkooti z'amagye naye nga tebalina musango. Namusiza abaami n'abakyala, nze saala ddamu lya John naye ebisinga munanga abyogedde. Naye bagamba nti omuntu bamugyamu amaaso ate ne bagamba nti tebamulina, kati oge baggyemu amaaso bamugyamu bamutu betwagala bafaana ate bafaana ate bamutu. Alamusiza nyama nyama ne basiru.
banaffe mwebale tujja. Nze nabagala Jessica, maama wa Moses Mbabazi. Wange baamuggya wa kiseka, saawa mwenda ogw'emisana. Abasirikale baali mukaaga, baali basirikale. Ate bantu ki abalina emmundu nga si basirikale? Nze mbadde simanyi nti Pulezidenti Kyagulanyi alina emmundu asobola okwetaaya n'atambula n'emmundu n'agenda awamba abati abawagizi be. Naye bwe kiba nga kituufu, Pulezidenti Museveni, teekayo amaanyi nga olabe nti Pulezidenti Kyagulanyi emmundu z'alina aziggyawo, abalala nga babanoonyerezaako. Pulezidenti Kyagulanyi lwaki tebamunoonyerezaako? Bamunoonyerezeeko oba alina emmundu z'agenda nazo n'awamba abantu emisana? Maama wangajja, maama wangajja, nkwegayiridde, wagamba mbu tuli ku ki? Ebyo bya kiwaanyi, ekiwaanyi kiwaanyi oba kye kiki? Kata tuli ku kiwaanyi tusaba baana baffe. Maama tukwegayiridde, tukwegayiridde mutuwa abaana baffe. Bino si biwaanyi maama. Maama Rose Seninde, nawe nkwegayiridde. Maama Nabanja, tubeegayiridde, muli bakazi mumanyi mulina obulumi bw'abaana, mumanyi obulumi bw'abaana. Tubeegayiridde bamaama, mutuyambe mutuwe abaana baffe. Tubeegayiridde bamaama, mwogere ne mukama wamuntu atuwe abaana baffe. Tuli mu bulumi, abaana bali mu bbanga, abaana baabwe bali mu bbanga, bali mu masika buli ssaawa, basanga bakaaba. Naawe n'okaaba, munaatukaabya, munaatukaabya. Mulaba ennaku abantu gye bayitamu. Ajja kino mutuufu, manyi mwaluwa eyo baakwata emmundu n'emizinga ne bagiteekawo ne bagamba kino yawona lemo Kyagulanyi. Ate olwamala ne bagamba nti aha twabadde tusaagamu, nasinga n'omuyaaya eyo n'anyika n'agamba kakati emmundu zaffe nga bazitutte. So ensonga eno eri serious era nga bwe ŋŋambye nti abantu bano bwe muba muteebereza nti bazza omusango, mubatwale mu kkooti oba omuntu yenna omuteebereza. Omwami wange ye yemayiko ssemuntu bamuwanga kunaku, yali ali ku lunaku lwaaliekyansi nebamuja ddumu bamutwala n'abantu bana o ne babasula mu kubo ne basigaza yo. Abaana kati tebakyazo. Nkusaba nga mukyala munnange, okay, nyini wabaayo
n'oyogera nti olina mwami Kibalama n'emisango gy'omuvunaana musawa y'emu ate mutubuzaabuza ti abantu abo baavuddula eggwanga mwami Kibalama kasikoki yafuluma atya ne gavumenti n'etamanyamu yafuluma nsaba mwami wange mukyala nabanja nsaba kunzigiza mwami wange okumpakulako kumpe guziike manye nti mwami Kibalama tumusisiwaza naye nsaba mwami wange sijja kuta kuba gwe wavaayo n'oyogera nti omwami wange omunyina nsaba kunzigiza mwami wange mu mbeera yonna gy'ali nja kwebaza ne bw'omuleeta mu kkooti nja kwebaza ipo bawa abawa nsooka okwebaza pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu n'omubaka omukyala wandikiyana byonna by'otukoledde maama kusiimu amannya agange yenze Kato Julius nga ndi muganda wa Nalumoso Vincent. Nalumoso Vincent bamuwambanga ennaku z'omwezi mu December yaleka omwana omuto omwana ono lwetumutwala ku ssomero akaaba era ddaawo n'agamba senga batwala ku ssomero senga tajja kumawo ti babatula bagenda ne batula abaana basatu yabaleka abaana basatu Julite PC ne Princess naye kati kiki ekimu kyo kyasigala tikimanyi dadi waakyo esawa ya leero kyo tekimanyi ani dadi waakyo kuba kyo kindaba engeri gye nabanamu Nalumoso Vincent kinta dadi waakyo kirowooza nzakizaala naye kinneewunyisa nnyo okulaba abavubuka nga babakuŋŋaanya babatwala e babawa obusente bakuwadde nusu lukumi obutagenda gulanda akagaati okumala omwezi mulamba oddawoleekaane ng'olekana Museveni banange ffenna tugenda kirozaako kiriwange nkya kiriwo njagala mitima yaatuka mwenna oyo yenna yenna abakwata abatwala bakuŋŋaanya bawa omutwalo gumu okutasobola kulabirira wiiki namba ovu mukomye bannange abasajja abo batubuzaabuza obusente obwo butono buleme bba mazaamu bulemera ku mazima njagala nyo abavubuka abayimirira ku mazima neyanza nyo neyanza ayi sabasajja ayi katonda kuma sabasajja ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yanza ssebo amanyanze walusindikirivaziyo amanyiddwa nga kamya okuva erwengo muganda wange mugumya Arafat bamuwamba nga 24 omwezi ogw'omukaaga 2023 tutambudde wonna RDC yatugamba tugende ekireka muganda wange gyali twale maama mulabeko nagendayo asangawo omwami bamuyita Isingoma naŋŋamba muganda utaliwo wano genda kembuya nagenda kembuya ne baŋŋamba wano tewaliwo omuntu wammwe esipiina nakomera okuva ku olwo n'okutuusa leero tunoonyeza Arafat Salabi yaleka abaana 12 n'abakyala 2 Arafat mutuuze mu polisi zooni mulengo town council mulyazaawo waadi nayo bw'otuuka ku polisi bakugamba omuntu wammwe gy'ali bwe bagamba ali ludda wa tebakuwulira tusaba bekikwatako abamuyina abo babamutwala mu kkooti bamutwale mu kkooti tumanyi